nze nagenda mu nsiko nga ndi mwana mutondi wa myaka 4 kati ndi mu 7 naye muntunuulire nga bwe mundaba Museveni nakwekanga vesipa ye ng'alina omwana alina escort Azizi nga nze nkulembera Azizi n'abaako emabega president n'avuga akapikipiki ke ne tukasaza ennyanja wali ne tutambula emayiro 40 naye nga nziruka naye yenza alabika wano siri mu Uganda tamanyi tanda nina kibi ki kye namukola. Amannya gange nze Jakana Yusufu okuva e Kalege era nze omu eyali awambiddwa mu nsonga ezitategeerekeka nga byemu bisasulwa mukadde wange gavumenti yalwanira eri mbuyinza. Mu mutima mulungi nsaba okubabuulirako katono titwazaalibwa abaana 12 baganda baffe 4 ne bafa mu lutalo olwaleeta President Museveni. Mu 2008 firstborn waffe n'afa era nga bwe mutuleze bangi mumanyi mwajja e Kaddunda ne mumuziika. On 23rd of October ne tufiirwa Jakana Hajj.Nadduli n'akola muganda waffe ow'omukaaga Allah gwatuggyeko. Tusigaddewo abaana 6 nga tuliwo abawala 3 n'abalenzi 3. Lwaki njogedde ekintu kino nti mbadde mpulira abantu engeri gye mpangaliramu eno community bambi Hajj.Nadduli asigazza omwana omu naye tuliwo 6. Nsaba mukikwate kuva ku nze tuliwo abaana 6. Ayi Mukama Katonda abasaasire olwaleero luno tutuuse okulabagana mu byenyi. Ffe tuli baana ba mpeewo nga mukulu waffe yoyo ali Nadduli Abdu-Nadduli. Ekika kyaffe kiwanvu nnyo nga bwe mukiraba era kigazi nnyo naye kifiiriddwa olw'obutafiibwako ng'ate ffe olutalo ffe twalulwana. Nze bwe mulaba wano mukulu wange oyo yanzirukira mu maka gange nga bwe mundaba wano namusangako ku migwa nga bamusibye ng'afiirwa kintu kimu. Yagenda n'awandiika ebbaluwa ng'alabye kabaka ng'ali mu kasaka n'ayagala amuwandiikire olw'essanyu eringi okulaba nga kabaka we azze mu lutalo luno. N'asiima nnyo n'aweereza ebbaluwa eyo kozzi aleese obulabe mu bbaluwa eyo. Talina bigambo byayogeramu bingi wabula yayogereramu ebigambo ebyessanyu olw'okumulabako naye yali mumalirivu okulaba nga ekintu ekyo akiggusa wabula Katonda yamusaasira kabaka ne beegatta ne bakomawo mu Uganda. Olwaleero luno neewuunya ekigambo kyaffe kino kyolaba Nadduli oyo akozesezza amazima mu ggwanga lino nkakasa nti Uganda yonna emutegeera kimu. Olutalo lwe twalwana mu kasaka kali yalunyumiza eggwanga lyonna era abantu abali wano bakakafu abakakasiza ddala nti olutalo luno twalulwanirira ddembe. Naye kyewuunyisa bwewuunyisa ng'ate eddembe lye twalwanirira ate kakati ffe tuli mu bunyigo. Lwaki? Ekintu ekyo mbasaba baganda bange naddala mu abaana etuzadde ffe tubakubidde ekkubo liiryo mwe munaakakasa ffe kitubateereddewo. Titulina bukyamu bwonna, titulina birowoozo byonna bitulaba nti tuteeka bitabaddeewo. Tufiira bwereere. Kaakati luno jjo abaana bano nga bwe mbalaba bannaffe batulondalondamu omu twakwogera mazima. Amazima gatisa omuntu. Lwaki? Sirina kibi. Njogerera nsi yange. Sirina mutawaana. Wabula gwe wennyini gwe wangamba jja tugende mu nsiko. Nze nagenda mu nsiko nga ndi mwana mutondi wa myaka 4. Kati ndi mu 7.
naye muntunuulire nga bwe mundaba Museveni nakwekanga vesipa ye ng'alina omwana alina escort Azizi nga nze nkulembera Azizi n'abaako emabega president n'avuga akapikipiki ke ne tukasaza ennyanja wali ne tutambula emayiro 40 naye nga nziruka naye yenza alabika wano siri mu Uganda tamanyi tandaba nina kibi ki kye namukola muyinza okulowooza nti ndi mukyamu naye nze sirina bukyamu kubanga nange amazima dirisa Jakana agajjeeyo ne bw'olaba Jakana azikiridde n'agenda e Magombe lwa bataata beffe nze nzira ku Hajji.Nadduli Nadduli oyo omulaba nze muddako nze ndi Kaddunda ne bannyinaze bano ne baganda bange ab'empeewo twamusindika mu gavumenti asobole okutwogerera era yeddoboozi lyaffe lino lye tuleeta wano tubeegayiridde sitwagala mubeere batiitiizi empeewo yabateerawo omusajja omwana oyo gwe mulaba mumuzanyisa naye ebigambo bibiviira ddala ku kabaka cwa kyova olaba nga diriisa bimuse yabijja ku kitaawe oyo kubanga kabaka cwa yalina abazungu bennyini nga tukola endagaano z'ettaka lino eritutisa lye batubbyeko lyonna balitutte tufiira ki lwaki batwala ettaka lyaffe wano erya mu Buganda lyokka eggulu tebiriiyo embalala tebiriiyo enyo tebiriiyo wabula biri wano lwaki mwegendereze nnyo n'abazungu abatuleetedde ebizibu bino bannaye mbadde wakunyumya naye munsonyiwe bano be baana betuzaala bano boolaba bano be baakuba bonna ne babakima nga babavunaana sikimanyi bonna baggweredde mu makomera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ozi amannya gange nze Jakana Yusufu okuva e Kalegenge era nze omu eyali awambiddwa mu nsonga ezitategeerekeka nga byemu bisasulwa mukadde wange gavumenti yalwanira eri mu buyinza naye Allah yatusaasira ku lwa mukadde wange olw'eddoboozi lyalina ne tusobola okuvaayo. Twebaza Katonda obulamu bwamuwadde n'obuwangaazi etusaba Allah amwongere obuwangaazi agira akyatulera. Allah abankuumire. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nze historian Badu Chanjo nange omuweewo ennyo nga taata bwagambye nti ensibuko yaffe ey'ekika eky'empeewo yensibuko ey'ebyebufuzi yensibuko ey'emirembe yensibuko eya buli kimu tweyanziza. Kama waffe yeebazibwa ennyo aweebwa ekitiibwa annaye mwebale kujja ku mukolo gwa mukulu wange nze Kamyago dife bubolwa beeyanziza nnyo byonna bye mukoze kama abakulembera emirembe omugayo. Assalamu alaikum. Erinnya Naku Fatuma Nampanga lya Namayamba. Assalamu alaikum mtira wabarakatuh. Nze nfumbira baweewo omwami wange omukulu ye Hajji.Nadduli ow'omu Lusenke. Omwami ye Ssenkubuge Muhammad Gamudabu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya gange nze Nakiryo wa Nuuru mbeera Kaddunda nze nzira ku mwami Nadduli. Bakadde baffe, baganda baffe, bannyinaffe, bazadde baffe, emikwano nziramu okubatoolera salaamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya gange nze Hajji.Nadduli gampangalirawo obulenzi banange nsooka okubeebaza mwebale kutwagala mwebale nnyo mwebalire ddala nga nkijja ku ntobo y'omutima gwange mwebale kutwagala ate mwebale kutulera kuba mutuleze taata waffe yasenga muno in 1989 nga tuli mabujje
tukuze nammwe muwagadde mumulonze mumuwadde obululu banange mutusitudde mwebale nnyo mwebalire ddala nziramu okubeebaza nti bwe twafuna omuswiba Allah nga atuletedde omuswiba era nga bwagireetera abalala nga tufiiriddwa mwannyinaffe Jakana Hajj.Nadduli mwayimirira naffe bannange nnyongera okubeebaza okuva ku ntobo y'omutima mwebale nnyo mwebalire ddala nziramu okubasiima nti buli bwe tubakoowoola mujja kitegeeza muyina kwegamba mutwagadde tetumanyi kyakubakolera naye tusaba Allah ow'ekitiibwa mwenna abamalire era abamalire ninawo kenjagala okuyisaawo katono kyakantu kano nkawulidde nga brother wange afudde omuzungu agamba nti get it from the horse's mouth mu mutima mulungi nsaba okubabuulirako katono titwazaalibwa abaana 12 baganda baffe bana ne bafa mu lutalo olwaleeta President Museveni mu 2008 firstborn waffe naafa era nga bwe mutuleze bangi mumanyi mwajja Kadunda ne mumuziika on 23rd of October ne tufiirwa Jakana Hajj.Nadduli n'akola muganda waffe ow'omukaaga Allah gwatuggyeko tusigaddewo abaana 6 nga tuliwo abawala 3 n'abalenzi 3 lwaki njogedde ekintu kino nti mbadde mpulira abantu engeri gye mpangaliramu eno community bambi Hajj.Nadduli asigazza omwana omu naye tuliwo 6 nsaba mukikwate kuva ku nze tuliwo abaana 6 nga n'abamu ku basisita bange be bano ne babrother bange beebo mwebale nnyo mwebalire ddala sijja kuba mwogezi wa mukolo naye nsaba Allah ow'ekitiibwa eyabaleese abazzeeyo n'emirembe ate tukuume omukwano ogwo kubagana amaka mazadde tuleze naffe Allah nga bw'atulera tetugoba muntu muyingire mufulume muyingire kubanda byo omukwano ogwo nti taata yava mu bifo by'obukulembeze naye ensonga zonna zibeera mu ddiiro lye bannange mwebale nnyo mwebalire ddala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam obugalo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nze Haji Kaboggoza omusomi w'edduwa ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kaboggoza omusomi w'edduwa nsiŋŋaanibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu ttawuni ku siteegi osobola okuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako.